Tuli ku Ugandan Lifestyle, amanya ze waso Emmanuel. We wale nyoku bango, tukubila mikono njangeo na jemuli. Let me hope you guys are very fine and okay. Na bagama kuno mwaka, gula wika guateke wonga. It's a blessed year for ladies. Na dalaba chala. Mwaka guwabu gubagwe rangiri na kubulichi. Muu bachikozi. Ebyenena. Ebyenena. Na guno mwaka gwatandika gwakolesa mayumba. Buli mwezi at least ebayo omuyimbi omukyala alage nyumba era jazimba oba jasobodde okubanga atuukako. As of current, twalaba ya Shiba, one of the biggest mansions we're having, twagigulawo ku Lemulungu ne mugiraba, ne batulengeza ku ya Shiba ya Rema Samuel ne tugiraba, ne tulengera ku ya juzi baade bagulawo yono omukyala ni fisili na toro. Stabwa, yana tulade akafuluma just in a blink of an eye, waliwo kalina gagadde gye mulaba keyo mansoni. Eyo mutawane eyo captioned wansi gundi jeradeke ebigambo ha ekigambo kino radeko okay eyo nyumba eyo wansa olaba wenkoni ya black epakinzeo ne nyumba wagwa kyenguru wayo ebintu ebyo byagenze ku social media y'omukulu Catherine Kusasira na abisaka ebiraga nti mutufu afunide dadala mu government n'okoko kyafunide ekyakabi eyo nyumba egambibwa okubanga nyumba ya Catherine Kusasira. Ekifuweri tebana banyo kwagala ku disclosing kikyali kept as secret na yenga na that is the house abakyala jamanyo kubanga musodo kubanga mwezi mbire nyumba jemulabako yeyo tujageza ko tutaking some further notice to make sure to get to know nyumba ni sangi bawa bichi kwata ko nebigenera ko ngebyo nenga gega makago omukyala Catherine Kusasira ndoza bebyendola nebyembale biri mu kuwagira government ya NRM bwe bibenyumiriza Mwaka hiyo ya bukade nga bisatu mkaga wangali mkawumi kasente. You know, toso wa kutanika kola chi kumusa agira. Kwa that is it. Chano na wangira NRM yotushimanyi openly. Yibiba silent majority hawa bebe cool style. So that is it. Weba ni nyoku bango sobote kwa achieving our music industry. For the years doba do mchala wa mchala kawina. Mchala Catherine Kusasira.